program yo ensulo eyencha wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Omwagalwa mwana wa Katonda. Azukuse nkine ya leero okubeera wamu naffe. Ku televizioni yaffe n'enganzi siri ABN nebaza Katonda atukuumye. Wasuze bulungi. Nanga kiriza negati wamu naawe nkine ya leero. Twebaza olw'ebyo byonna Mukama byatuyisizza nga tetumanyi. Weewaawo Setaani bingi byali ateekedde mu kiro. Era ne nneebaza obudde bw'owaayo, akaseera k'owaayo n'otulaba ne tuyigiramu naye pulogulaamu yaffe eno ensula ey'enkya. Nsaba Katonda n'akumpeera omukisa. Tokoowanga ne mukwano gw'omuyitanga n'omwana omuzuukusanga kubanga munnange ekikulu. Kikulu okuwonga obulamu bwaffe emikono gya Katonda olw'ensonga tyensi enejjudde omulabi Setaani. Waliwo omubuliza yatugamba nti buli lwo tambula bw'oti sitepu emu. Setaani atega emitego kikumi alabye nga ati disi ky'ogwako mu mutego ogumu. Ky'ova olaba nga kya nsonga nnyo nnyo nze naawe okuwonga obulamu bwaffe emikono gy'oyo Katonda alaba ebitalabika. Era akaseera kano ke tugenda okumala naawe nga tuyiga. Nzikiriza mu Mukama waffe kajja kuba ka mukisa. Ayogera naawe nze Grace Kaweesa omuweereza wa Katonda nga nsinzira mu Kireka Hill SDA Church mu Central Uganda Conference. Naye nga olwaleero okujja wano okuweereza nsinzidde Bugema University olw'emirimu gye nkolerayo. Tugenda okuyiga ekyokuyiga kyaffe nkyene ya leero. Nga kiina omutwe ogugamba nti abantu abasobya. Abantu abasobya. Naye nga situnagenda mu maaso nja kusaba okakkane w'oli tuweeyo okusaba katusabe. Ayi Mukama Katonda Kitaffe ali mu ggulu, tukwebaza kubanga wakkiriza n'otterawo omukutu gw'okujja gy'oli bulijjo okuyita mu kusaba. Kaakano Mukama gwakkiriza tuyite mu kiro kino tusaba tutandika olunaku lwaffe nga tuli naawe. Tuwe Mukama waffe Omwoyo Omutukuvu atulungamye mu by'okuyiga bino tusobole okubitegeera tuwulire ng'oyogedde naffe tutambulize mu lunaku nga tuli wamu naawe. Kwe kusaba kwaffe taata okuyita mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe. Ekyokuyiga kyaffe kino onyiri lwe tugenda okusimbako ebirowoozo. Tewerabira omutwe gugambye nti abasobya. Onyiruva mu kitabo ky'Abaluumi essula ey'okusatu olunyi olw'abiri mu esatu. Bw'oba olina Bayibuli yo nja kusaba ogibikkule wamu nange. Lugamba bwe luti mu Baluumi essula ssatu olunyi olw'abiri mu esatu. Kubanga bonna baayonoona. Okuzza obuggya enkola y'ebintu mu ddiini naddala eno ey'Oprotestanti. Obugolozi buno mu ddiini ya Protestanti bwakolebwa oba bwakulemberwa abantu be twandiyise abakukunavu, abantu ab'amaanyi, abantu aboogerwako mu ndaba yaffe ey'omuntu. Twandigambye nti abantu abalabika nga ndowooza batuukirivu okusinza ku mirimu gye baakola. Mu kutegeera okw'obuntu be baakulembamu omulimu guno ogw'okugolola enkola y'ebyo byabikolebwa naddala mu kkanisa oba mu kukkiriza okw'Oprotestanti. Era abamu ku bano tubamanyi nnyo mu byafaayo nga baali b'amaanyi. Gamba ng'omwami ayitibwa Bohemia John Huss yakola ebyafaayo by'amaanyi. John Wycliffe ono yayitibwanga emmunyeenye ey'enkya ey'okudda obuggya mu byafaayo. Mulimu ne John Knox ono yali ava mu nsi eyitibwa Scotland era ajjukirwako nnyo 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 olw'essaala gye yasaba
Bwe yagamba nti nze mpa Scotland bw'otwa gimpa ensi eyo wakiri nfe. Kugamba balina okukkiriza. Balina okukkiriza okw'amaanyi okwakyusa ebyafaayo by'ensi eno mu byonna bye baakola. Era lumu Mariamu Kaddulubaale yatuuka n'okugamba nti essaala eno gye yasaba John Knox atya n'okugitya. Bwagiwulira ng'esomebwa emuleeta ensisi n'okusinga ensi gyandifunye ng'alabye abasirikale abajjeri abasirikale abasimbye olunyiriri aba Bulaaya. Kitegeeza ki nti bawambi Katonda yabakozesa, baaliko amaanyi ag'enjawulo ne bakola ebintu ebyewuunyisa ate nga bambi byakola ekyamagero. Waaliyo ne John Wesley ono nno bambi agambwa nti yatandikawo omugendo ogw'enzikiriza y'aba Methodist. Baalina obumalirivu obwenkanidde awo ate Mukama n'abakozesa omulimu mu buntu bwabwe. Twebaza Katonda naffe ng'abantu atukozesa. Nankubadde ng'agambye nti ffenna twakola ki? Twayonoona. Tetwayinza kutuwa ku kitiibwa kya Katonda. Bambi mu kisa kye ekingi osanga yanditusudde eri ttale. Nagaa naye bano ebitonde ebyayonoona bankoleyo ebipya ebinampulira. Nayinda okutegeeza muganda wange mu maaso ga Katonda oli wa muwendo, oli musajja wa muwendo, oli mukyala wa muwendo, oli muvubuka wa muwendo. Ng'oggyeko nti tulina ebibi ebitutawaanya naye mu maaso ga Katonda alina omuwendo gw'akuteekako era alina okukkiriza nti newankubadde ng'oyinza okulabika ng'omuntu omutono yamanyi kyayinza okukosa n'ekyosobola okumukolera. Be baana abasajja bituuze tusomako abaakyusa enkola y'ebintu. Waliwo omwami omulala gwe tuyita William ne John Calvin. Bano baawoma omutwe mu Bayibuli eya Geneva ey'omu Switzerland. Bambi baalina okwagala ku bintu bino ebya Katonda. Era nze bwe nsoma ku bantu nga neebuuza ne ngaana ye Katonda eyakozesa abantu bano tasobola kukozesa nze naawe olwaleero. Kyama ki ekyo? Njagala tuweerabira omutwe gw'ekyokuyiga kino gugambye nti abantu abasobya mututambulira. Naye njagala ojjuke newankubadde nga abantu bano baakola omulimu ogw'ettendo saagala kugamba nti tubawaana bumwanyi baali batuukirivu nga bamalayika. Olw'okubanga baali bantu nabo baalina ebintu bambi byabasobangako ng'abantu. Naye kyewuunyisa era nze neewuunyiza Katonda. Katonda alina amaanyi. Katonda ono alina amaanyi ageewuunyisa. Ggwe oyinza okulaba kungulu omuntu n'omusalira omusango nti naye ono otasaanira bannange naye ng'ate Katonda kyalaba kiki? Kirala. Nga bwe nkunnyonnyodde bannaggwano bano abaayitibwa abagolozi abaleeta enkyukakyuka mu nzikiza n'eyo Protestanti n'omulimu gwe baakola tebaali mamaanyi gaabwe ng'abantu, baaliko amaanyi ga Katonda. Kino nno kizzaamu amaanyi bw'okisomako nga naawe olaba oli muntu olwaleero ate ng'okwera Katonda kitwongeramu amaanyi ogenda mu maaso. Gamba nti ekyokulabirako ki kino? Anabaptista Felix Manzi yalina omusango gwe yazza naye n'ogumanyi gwali gwakubatiza abantu ng'abannyika. Olw'okubanga Setaani mu nsi mwali baamusalira omusango mu kkooti z'ensi ne bagamba ono bamuteeke ku kalabba. Bamuteeka ku kalabba era bannange ekibi kibi. Omu ku bantu twandigambye nti abali abaweereza ba Katonda omwami ayitibwa Zwinglai yawagira nnyo eky'okutta omwami ono ateekebwe kalabba. Naye ng'omwami Zwinglai akiwagira ate y'omu ku baali ku front line mukuza obujja ekkanisa eno oyinza okukyewuunya. Tumujjukire ng'omusajja eyali naggwano mu bagolozi bano abantu abazza ekkanisa obujja naye kati weewuunya oli wagenda musa ku kalabba ate yaawulira akiwagidde eky'okumutta. Kati mwine kawunya n'ogamba bannaanyi ekibi kino nga kyatutwala wala ng'abantu. Weewaawo bwe kibeera naye twebaza Katonda nti ye nga Katonda amanyi kye tusobola okukola okusinga ffe kye twetegeeramu oba ky'olaba eri muntu munno.
Era wewaawo yali w'amaanyi nnyo omwami ono naye ng'omuntu yalina ensobi ze. Abantu bangi mu butuufu abatawanyizibwa ebigambo ebyayogera Martin Luther. Omwami ono bwe tumwogerako abasumba ebyafaayo yali nnwaggano w'amaanyi nnyo. Yalwanirira ekkanisa ya Katonda, yalwanirira ekigambo kya Katonda. Naye waliwo yawandiika ebigambo ebiraga obusosoze mu baana ba ssemu. Era abantu ne banyiiga ne kibayisa bubi. Kati bw'osoma ebintu bino byonna byonna ojja ne weebuuza n'ogamba naye abantu abafaana bwe bati. Ate Katonda asobola atya okubakozesa omulimu ogw'omuwendo? Katonda yeetaaga batuukirivu nga bamalayika. Nedda. Kino nno kituzzaamu amaanyi nti Mukama Katonda naawe w'oli awo ssebo oba nnyabo osobola okukola omulimu ogw'enjawulo. Nankubadde nga olabika ng'olina obunafu bwo ng'omuntu. Nsobola okukola omulimu ogw'enjawulo si mu maanyi agange ng'omuntu, naye mu maanyi g'oyo Katonda ali mu ggulu atumye okukola omulimu. Kizzaamu amaanyi nti ansi entuufu tuyinza gijja na mu Bayibuli mu byawandiikibwa. Bwe tusoma Bayibuli yaffe gye tulina olwaleero, tulaba Kabaka Dawudi ayogerwako. Era bw'osoma Zabbuli za Dawudi zonna mu Bayibuli yo, olaba omusajja yali okumpi ne Katonda ate ng'amwagala nnyo. Dawudi alombojja ebintu bingi Katonda ng'amutegeera. Naye bw'okebera olukalala lw'ebibi bye yalina, bambi mwalimu n'obutemu, bambi mwalimu n'okutta. Era mu ndaba yaffe ng'abaana b'abantu ye muntu gw'oyinza n'osalira omusango ogw'okufa ati naye afe, ono naye akyalina omugaso mu maaso ga Katonda. Naye Katonda yeebazibwe. Katonda engeri gy'alabamu abantu be si engeri gye tulabamu abantu. Katonda abantu engeri gye bakulabamu si engeri Katonda teye gy'akulabamu. Kyonno kinzizaamu amaanyi ng'omwonoonyi. Oyinza okwogerwako ebigambo ebingi, oyinza okugeyebwa ensonda zonna nga lwodda bali kuggwe kubanga wakoze ekikulubero gundi. N'otukana okwebuuza naye Mukama yendagewa, mbeerewa Mukama Katonda wange, nga ndaba sikyasalina maaso go na maaso g'abantu. Muganda wange ne mwannyina zinjagala okuzzaamu amaanyi. Weewaawo oli mu mbeera efaana bw'ekyo, mu maaso ga Katonda wakyaliwo essuubi. Katonda wa Dawudi, Dawudi omutemu, Katonda wa Dawudi, Dawudi omusi, ye Katonda onolwaleero. Katonda bulijjo asimukwesa abantu abaasobya ne bakola omulimu. Si wana ntukwonoona ennyo kuba Katonda alina ekisa, nedda. Naye mu bunafu bwa ffoomu Katonda ye amanyi bw'ayinza okukwatagana naffe ne tukola ekisingako buki obulungi. Tuve ku Dawudi, genda ku musajja ayitibwa Musa. Musa ono ebimu ku byafaayo bye yali mutemu. Okimanyi nga Musa yatta omuntu, bwe yamala omutemula n'ankweka n'akweka omulambo gwe musenyu abuzeebuza omusango. Oyinza okutanda kutuuka ku Musa we yatuuka. Nnyo olw'okubanga ekibi kibi, njagala okuzzaamu amaanyi. Tova wali Katonda wo. Bino byonna byawandiikibwa si kutuwaana na kutuzzaamu amaanyi twonoone muganda wange ne mannyinaze, nedda. Naye kutuzzaamu amaanyi newankubadde ekibi kitututte walako, tukyali n'omwagaanya okukomawo eri Katonda ng'abaana bwe twenenya. Atusembeza n'atuwa n'omukisa. Nze guno guyita mukisa okuweereza Katonda, kubanga guno omulimu gwe tukola gwandibadde kulaba bamalayika abali mu ggulu. Naye Katonda atuwa buwi kisa. Ky'ova olabanga tetulina na kiseera kiddamu kwewaana. Si gwaffe akusaasira busaasizi. Naye ensonga eri emu, teweemalaamu maanyi nga weesalira omusango. Omusajja gwe nnyinza okwogerako omulala mu Bayibuli ye Kabaka Sulemaani. Kabaka Sulemaani alina ebyafaayo bingi. Teyali muntu atuukiridde kikumi ku kikumi. Mu mpisa ze yalina abakyala bangi, yalina bino, naye nayo okutegeeza mu bwa Sulemaani mbwobwa Katonda yamulaba.
ngasobola okumukosa omulimu ogw'ettendo. Bino byonna lwaki mbijjayo? Yokaana ne Yakobo. Yokaana ne Yakobo baali beetegese okwokya omuliro ekyalo kye Samaria. Naye ate nga mu Bayibuli muno tusoma ku bigambo bye baawandiika nga bya muwendo nnyo eri obulamu bwaffe. So kino kyewuunyisa nti Katonda asalawo okukozesa abasajja bafaanana bwe batyo omulimu ogukyusa ate ebyafaayo by'ensi. Katonda nfe nga yeebazibwe. Ayinza okuba nga waggwamu amaanyi bw'ojjukira obulamu bwo obw'emabega. Bw'ojjukira obulamu bwo enkolagayo ne Katonda mugira nga ebyo temunteekayo bannange sinnatereera kansooke ntereeza ebyange. Abantu bano be tusomyeko mu Bayibuli kabeere ekyokulabirako ekitusembeza eri Katonda waffe. Jangu ng'owenyera. Emikono gya Katonda giri bwe giti gikulindiridde okujja nga bw'oli. Ye musawo amanyi kye yeetaaga okukuwa asobole okutereeza mu layini. Todduka wali Katonda olw'ekyo ekibi ekiwangula obulamu bwo. Dawudi omutemu ate omusi teyandisembezebwa Katonda. Musa ne Yakobo tebandisembezebwa ne basiimibwa. Naye olwaleero tubasomako ne kituzzaamu amaanyi nti Katonda afa afaayo ate asobola okukwata ku nsonga zaffe. Nankubadde abantu boogera kye boogera tekyandibadde kikulu nnyo mu bulamu bwo. Bayibuli eno erambika bulungi nti abantu ffenna twayonoona kituufu ne tulemwa ku kiwa kya Katonda. Naye Katonda akozesa abantu abalina ebyabasobako. Kino kinzizaamu amaanyi ne ngamba Mukama waffe Yesu, amiina. Abantu mukama baakozesa si batuukirivu bereere. Katonda agambye akozesa abantu abalina ebyabasobako nga nze naawe. Tewesalira musango muganda wange. Kitegeeza nkyayinza ddala okukozesa n'olwaleero. Tali muntu yenna awula ddoboozi lya Katonda asaanidde kulowooza nti yagenda wala nnyo mu kwonoona. Endowooza eba ya mubi Sitaani. Kubanga byo byayagala bwe tumala ogwa mu bikemu aleeta obulowoozi n'ebigambo tokyasaana ne bw'osaba tawulira. Laba n'abantu bakutunuulidde ye ng'oli mubi nnyo vaayo tolina ssuubi. Naye Katonda atugambye teri muntu yenna awulira ddoboozi lya Katonda asaana kulowooza nti agenze wala nnyo mu kwonoona. Mukama Katonda tasaana kumukozesa mulimu gwe munene nga guno. Katonda mweteefuteefu muganda wange ne mwannyinaze. Katonda oyo asobola okukozesa olw'ekitiibwa kye. Amiina. Kye kinzizaamu amaanyi ng'omuntu. Kyetuva tufukamira ku mavivu ne twegayirira ne tumusaba atuyambe. Tiwesayiranga musango wabula kola ekintu kimu. Wegayire Katonda. Jangu nga bw'oli. Omwegayire Mukama Katonda. Omusabe akuwa amaanyi okuwangula ebikemu. Akuwa amaanyi ag'omwoyo muki. Ag'omwoyo mutukuvu. Bulijjo wamu n'okumunoonya oyigane ekigambo kye. Katonda akozesa abantu abasobya. Nja kusaba wonna w'oli. Wegatta wamu naye nga tugenda okusaba. Katonda ono ayagala adiringa n'abantu abasobya. Akolagana n'abantu abasobya. Aye n'abateeka mu buvunaanyizibwa obw'ekitiibwa. Abeere Katonda wo, abeere Katonda wange. Katwegayirire. Katonda Kitaffe ali mu ggulu, tweyanzizza nnyo, tweyanzirige Taata. Ffe baani? Omuntu kye kigu okumwagala bw'oti. Tukkiriza mu butuufu Mukama, tuli boonoonyi. Bitulema, oluusi bitulema, ebikemu biwangula. Naye n'otussaako omuwendo ogw'ekitiibwa bwe gutyo, n'otukwasa omulimu okole bamalayika, Kitaffe tuzzeemu amaanyi. Tusembere w'oli kubanga gwe musawo. Tusonyiwe we tulemererwa. Tuwanguze ebikemu. Obwamasitaani bw'abadde atuteeka mu matu gaffe nti tukyasaanira Mukama, kakuveewo. Naye enkyene ya leero katwongere okufuna amaanyi agasembera gy'oli otulongoose nga ggwe bw'osiima Taata. Tuwa omukisa nga tugenda okuweereza enkyene ya leero. Tukulembere mu kufuluma kwaffe ne mu kuyingira kwaffe kwe kusaba kwaffe Taata okuyita mu saddaaka ya Yesu Kristo Mukama waffe.
Amina. Mukama abawa omukisa. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.